Omusumba w'essaza lya Masaka, Right Reverend Serverus Jjumba, awadde obubaka bw'olunaku lw'abakozi olukuziddwa olwaleero n'akunga bannayuganda bonna okusimbira ekkuuli etteeka n'obukwakulizo obwaleeteddwa ku kirime ky'emmwanyi. Alabudde ab'obuyinza awadde mu maka okwewala ebinyigiriza abangi nga bwe guli ku mmwanyi. Naawe nno maka go n'onyigiriza maka obwenkanya. Nange bishopuwa mwezi ya kufuwa kutabanyigiriza kubatuusa kwekyawo. Bino abyogeredde mu bakristu n'okusinga abasajja abakuziza olunaku olw'omuwolereza waabwe Yosefu omutuukirivu omukozi w'emirimu. Balukuliza ku kiggwa ky'omujulizi Kalooli Lwanga e Birinzi mu kigo ky'e Butende. Omusumba Jjumba yeeyamye nga bw'atajja kukola binyigiriza abantu, akubiriza okukola ennyo naddala nga bajjumbira okusimba emmwanyi n'okwagazisa bannaabwe abalala eby'obulimi n'eby'emikono. Kozi tuniigire okukola tununuulire abavubuka ab'obwongo obusaze nnyo bagende bafuke ba teachers, bafuke ba veterinary doctors nyamukulu bannange Dr. Mayiga. Avunaanyizibwa ku by'enkulaakulana y'ekiggwa kino, Reverend Father Simon Peter Kamulegeya ataddewo okusonda ensimbi mwe bakuŋŋaanyiriza obukadde 11 mu buliwo n'ebisuubizo okubadde ne seminti. Ng'ayigiriza, Father Semogerera alambise abaami n'abakyala mu nneeyisa y'amaka n'avumirira abasajja abakyakuba abakazi baabwe. Avunaanyizibwa okulabirira amaka gammwe nga muli ssaabalimu, mubangaza, mubajjanjaba, okufuna mubasula, okulaba nti batambula bulungi. Amyuka Pookino Rose Naluwowa musajja akaawa abajjukizza okuba n'amazima ng'agaakaloli Lwanga ne banne abaagafiiririra. Naye ffe twebuuze, singa wabeerawo embeera ne batubuuza nti ani akkiriza afe nga tetumaze n'okulabako ku kitiibwa ky'ofuna ng'omaze okufa ng'ofiiridde amazima. Abantu bangi babadde bakaaba okugobwa ku bibanja ekiwaliriza gavumenti okutema empenda ku ngeri ki omuntu gy'asobola okubeera ku kibanja abali mu ddembe ne bannannyini ttaka. Kwe kulaba nti ekifo kino ekiyaw'omujulizi we yakuulira oyazaalibwa Kalooli Lwanga kikula ne kibeera ekifo eky'ekitiibwa ekiramagirwamu. Waliza akayimu baako kasulwemu nga kalimu amazzi. Tugenda kukola luzzi nga kalimu amazzi ng'omuntu asulawo n'asangibwawo n'ayamba ku bantu ababa bazze wano. Senabuli abaagala alina yakusakidde eggulu erino ku lwa Bukedde TV.